if we need the medical, really grasp this strategy of emphasizing prevention and dealing effectively with the residual diseases, your people's health will improve. Because the medical are the health authorities. They are the ones with the power over health to make sure that any qualified doctor who wants to work for the government is absorbed. Kino tweyama nti tugenda kubeerera tuyina amaanyi, tuyina amagezi, tuyina obwagazi, ate tukwagalira ddala. Your Excellency, tukusuubiza ate in all aspects twagala tukuwe omwaka gumu oba community service mu malwaliro, mu byalo eyo. Excellence, ba engineer, ba gende mu ene engineering department, nga tebagenda basasula musaala, naye just transport abatwalayo, feeding, babeereyo, mwaka mulamba. Ogenda kwata abasawo, obateeke mu center three. Bamulinga, omuntu avudde eri ku kyalo. Kuzi, tuyina abakadde ku kyalo, nga tayina maanyi gatambula, kuva ku kyalo kyaliko, kulinnya ka boda, kugenda ku ddwaliro liri kilometers nga abiri. Bachelors of Clinical Medicine, bali wano tebalina ne bagwa. Ate ng'omulimu gwabwe is community-based work. Bwe balina okugenda ne basomesa abantu mu byalo, nona doctor kennyini bo, Your Excellency. Numbers tuziyina. Singa tuyinza okufuna ba doctors ne tubateeka mu byalo omwo, Your Excellency, we shall have diseases prevented. Your Excellency, your district service commission, they have failed the medical safety. Your Excellency, there is a least money from these nurses to be deployed. Why do they ask money from them? Your Excellency, even the teachers themselves are suffering. Even the engineers themselves, Okuna Emirimu Okolengudo, they ask for money. Kale ebyo nga biri bityo